الله وبركاته. حبيبتي و السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسابا بري وبويرو أبري وبويرو سيبو أمير تيغوي تسابا أو يجيزة أبانتو أبو سوروك فونزا فونزا فودي فودي تينا بتونو أبري وبويرو baganda bafero nna abayitiddwa kumukolo ogwekitiibwa tubasaba tuyingire nga mukama famiri wa disitulikiti y'e Masaka Kigonye tukusaba oyingire tukusaba oyingire oyingize n'abantu abali wabweru twaha tusaba otuyingize abantu abo tusobole okuba ntufunzafunza ku budde obudde bwe tulina butono butandisa okutugendako insha allahu taala. Sekashija jasi tuyingize abantu abaga bafulumye tumale tuyingire tube tufunzefunze ku budde barakallahu fikum. Abali wabweru tusaba tuyingire tufunzefunze ku budde tulabe ekiddako insha allahu taala. Abali wabweru tusaba tuyingire tufunzefunze ku budde tulabe ekiddako insha allahu taala. Amir Kigonye kati gwoliniddwa okulaba nga tutuulitsa omukolo guno gutandika nga wooli egwonyini gwolina ogwoggulawo. Abali wabweru tusaba buli amala okunaabako mu ngalo adde mu ntebe atuule nga bwe tugenda mukadde wa famiri wa disitulikiti wa Rakai tukusaba tuyingire tulezeeko okufunzafunza ku budde. Abaddu bano abayitiddwa banjawulo balina obudde butonotono baba n'ebyokukola bingi tusaba tuyingire tugezeeko okubufunza wabaraka llahu fikum. Amir Kigonye gwolindiddwa insha allahu taala. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبا القاسم المصطفى صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السر مقدم فنور الأمة wakadde baffe mwenna abali mu kisiri kino abali ku saidi ya gavumenti wakadde baffe bonna bamashayikha ab'enjawulo mu kiti ekyenjawulo abavudde e Kampala n'abavudde e Masaka twongere okubaaniriza mu kifo kino ekya Kyotera Islamiki wakadde baffe bateeketeekedde ekijiro kya Amiri Umma kyatuliisizza kyenkakasa obulungi nsekakasa yenna nti mwenna abatudde wano buli omu alidde era anywedde. Tetulina ssebo mukadde waffe Amiri tuyinza kukukolera okujjako okusabira edduwa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyeyatuyigiriza atusaba nti Allah akuliise era akunyeese ne banno omuteekateeka ekijjulo ekifaanagana bwe kiti. Ne twebaza ekitundu ekikulemberwa mukadde waffe Kigonye sheikhe waffe Swalihi okuba nti ateekateekedde ekifo ekyenjawulo bino ebintu ebyoffe tebimanyi kubeera ku mikolo egyambaga oluusi nga waliwo n'ebintu ebitakkirizibwa
banabakyala b'omujjana teyali nabakyala wa bulungi bwe la
والله تينا وشوا أبنيني بقول لا وابو لا يريمونيني هو الله سبحانه وتعالى مسين تزي وايو عثمان ابن عفان رضي الله عنه عنه أيوك ما أقوم بيافاي وبي مو مماني سجي أميري زانغا هو بتاع نقصو كوروالي وغيني مكة وغيرا دانجي هو عثمان ويغزل عثمان يين يتي يغتا غفي ebintu ebikolanga nga yekka omumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasibuka naagamba nti aa obusiraamu bwetaavu nga bagenda mu lutalo naye nga olutalo olwo lwetaagisaamu obuyambi bwetaagisaako sapooti natandika okuyitanaga nti abange tukoze tutya gundi leeta naawe leeta naawe leeta Uthmani bwe yalinaga nti nedda nedda naga nti ya rasulullah naga twagala ensolo kikumi oba twagala loole kumi nga buli loole erike buli kyonna ekyokuwanyisa nga buli kimu kyonna nga kwekiri Uthmani yeetoolamu katono bwati n'afuluma n'agenda wabweru n'amala eddakiika ze yamala n'akomawo ngaomubaka bakyali tulinawo ataano naga nti ya rasulullah kubakaba nti ya rasulullah ensolo zonna zoyagala nzireese nabyonna byoyagala kwebiri omubaka nayoluza nti obalimba n'afuluma ngwa Uthmani apaakinze ensolo eŋŋamiya nga buli kyonna ekiyitibwa ekyokulwanyisa n'ebyokulya byabwe kwebiri abwe basajja betuvuganya radiallahu anhu wetugenda kwa abubakari oyo mumumanyi ekyafaayo kyekyatiikirira nnyo era naye kyali mubaka sala sala mwetaavu nagati obusiraamu bwetaavu bwetaavu limae nagati busiraamu bwetaavu Umar genda eka baako kyoleeta Abubakari genda eka baako kyoleeta Aliyu genda eka baako kyoleeta Khudhaifa genda eka bonna ne bagenda buli omu naleeta ettu Umar yagamba nti yeyina bwaba ayina obukadde kikumi yaleeta ataano oba ayina kawumbi yaleeta emiliyoni bitaano Umar ibn al-Khattab omubaka gwe yasookerako naga nti ya Umar kikyoleese namuga nti ya rasulllah nze kyonda yeese kyendeese wano newaka kyendeese mu kapito namuga nti barakallahu fik allah ateeke baraka nagenda kulanga abuuzi yatuuka kwa abubakar namuga nti abubakar maza ati kyoleese oleese eki naga nti nze ya rasulllah taraktuhum llah wa rasulah ni byonna bibaddeyo mbireese era bamanyi baboogera ku byafaayo byonnaku zonyina ntera okusomesa bebasomesa kwa Abubakar nekiisabo kyensoma kiyitibwa obulamu bwabasahaba ndi ku musajja oyo naye akwewuti olina wootuuka n'okaaba n'otuuka n'oseka nuga nti oba kino ekitonde kyali kirya mmere ki oba kiki ebimu ku biragwa Abubakari radiallahu anhu ebimu ku bimwogerwako kyenjagala nange ekibawe nkyerege ekinkwatako ennyo nakyogereko ekyankwatako ennyo era kikyaganya okuva mu bwongo bwange lwemba ngenda okukola omulimu gwa umma eno Abubakar Siddiq ekyamuyamba okubanga mu buli kintu kyonna mwali ekyamulesa esente zonna n'azireeta byebino wammanga yagamba bamwogerako ekigambo nti ye buli we yatuulanga bwe yakolanga mulimu gwonna gwe yakola ng'alaba kabuli eyasamye na ye buli wonna weebiranga nga wano waba okulya emmere nga bw'aba agirya ayeegendereza mu kulya aleme kuseerera ku busiraamu kye bumugamba ku lwaki ng'alaba ayinza obutagimalaawo lwaki alaba nti essaawa yonna situwagenda mu maaso gani allah bwe yabanga mu swala bwati nga bw'agimiiramu agirongoosa obulongoosa alfatiha ebimu kubiwogerwako yayisomanga alfatiha emirundi nga bw'agidiŋŋana bw'akaaba amaziga bw'agidiŋŋana bw'akaaba amaziga ng'alowooza ntagenda agimalako bwekwabanga okutuuka okuwaayo naga nti ate nnekawo zaaki ndekawo zaaki badde muzikiti mbagayo muganda wange magoba lwaki mukoonako oyo magoba eri mukwano gwange nnyo yomu ku basajja abanjigiriza obusuubuzi kwe nayigira busuubuzi bungi bwenayigira kwa magoba nti ebakola eseeya wange nnyo byeyaleka wallahi yaleka kyebayita ennaku zino bagiyita ttooke magoba yaleka ettooke ekituufu ettooke yalikola ki yalireka naye yonna lye yaleka abaana essaawa eno bali mukubangana ngumi tekuliriye eyiye lyeyaleka lyamanye eyirye aha
ngeryo lye yalya nawe mulidde neegenda mu lubuto n'ekyo kye yawaayo wallahi gwali wanatudde anfanagana bw'oba okola wallahi kola ngaokimanyi bino byokola byebibyo okusimu bino sibatiisa butiisa wallahi byokola byebibyo bw'ogamba nti mpaddeyo siringi abiri wallahi gegago okusimu rabbil kaaba byosigaza mu nsawo siribyo lwaki obusiraamu sharia yagawala nnyo ne bwebibago wabijja mu haramu kubaanawo biba byaki bya halaali bwenogenda notowa ne haramuwo ate abaana ne balya kiki kiri kasifafaal kola kyokola so mukama waffe kwe kuteekateeka eno system twagala gitambuza bajja gigula banaabajagadde ogigula twagala gitambuza mu gundi yonna kiki twagala tuteekewo abaddu si bino byokka byetugenda eguli gye bagenda obawa nedda twagala kusigale nga ku kitundu tulinako abo tusobola wallahi basiraamu mmwe nze munansonyiwa ntambuddeko mu nsi eziwerako nyina mikwano gyange abachina nyina mikwano gyange abasomali nyina mikwano gyange abapakistaani nyina mikwano gyange abayindi mu bimu byensinga okumanyako ennyo nkolagana yaabwe enteekateeka yaabwe mu umme kyova olaba nti nimubensinga okumanya basomali abasomali abwe mulaba tolowooza nti esente esinga zonna zaabwe nti za muntu nga muntu onosinga nti abdallah nedda kukolera waki ekyo tunakizaawo tujja kutambula balina ensonga ssatu zetozogerako balina amaana obuki obwesigwa balina amaana ekyokubiri balina determination obuki innama al a'mal binniyat bino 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 obyoffe omanyi ffe tusooka okwemalawo ffe kennyini singa tubala omumalirivu tusobola okukola kyetwetaaga okukola n'okwesigaŋŋana amaana obwesigwa wasidik okubeera wamaki mukyotebwe nti tulinamu abantu makumi asatu si bangi makumi ataano batumala twagala bano bantukadi zino tunoonya abantu muli kitundu muli disitulikiti tufunamu abantu makumi ataano yes nga makumi ataano abo siraje bwongamba nti njagala kakade tekanziza bbali wadde embeera mbi tekanziza bbali ate ne bwembanka wadde allah siwuliramu one million million yemu singa kati abantu makumi ataano twetaaga ki mukyotera tubaliwo ekikutte bano betubuulire bano disitulikiti omaraazi tukoze tutya ti tulina abantu bali genda ku lisitiyo alhamdulilah gavumenti yatukkiriza kiba nti byo tukola nga tuli waga temutya abaliwano abasajja leka erinnya lya nedda kyoba tuwebaza lisitiyo efe eryeyimiridde etya hakigunji ali atya abasajja butwali tunabo ku kijjo mubayite twaggalire wetwaggalidde twaggalire wetwaggalidde ati abanga obusiraamu bwetaavu kwekubayita ba abubakar obusiraamu bwetaavu bwetaavu mukyotya twafunye ekizibu sandi sandi so tugenda kimala tuti musirikira bebusiya gye twabadde busiraamu ebusiya nti waliwo obusiraamu bwekyotera naye mugende siwona sikyamuzikiti mugende mu lisitiri yaffe gyetwakola okwekananga abaali ekikwatan tufunye ekikumi wallahi tutambuza umma eno min haithu la nashur singa tubeera bamalirivu tekyateesezaawo bino bimulaba twagala tufunemu amannya adda munoonya ikhilasun lillah ekituweza mubenga mukola emimba tetunoonya kumanyagana nakulaba kulaga bitiibwa wewemanyi wemanyi hasibu nafsa gwewenyini webale bino bibyo nze nkuyambako obuyambi sirajo okuyambako wallahi nkuyamba obuyambi nomanya nti kijja kuyambako alhamdulillah nga tutuula tekyetaaga nabawalimu bino tekyabyetaagamu bawalimu nedda gundi nendakawa kummere ngawala bamiri watukoze mugende tuzeewo omukwano ogwo okuliisa ku bantu emmere bakadde baffe mulaba abola baliisanga abantu ku mmere yesu lwaki allah yali yassa baraka mubo allah fe yatugjeeku mwe muli banakalya omusiraamu okumuliira ku mmere olwali allahu akbar mwe
omala kuwasa kufumbiza kutikira mwana kuva makka tekyali mmere yabwerere. This is also the challenge. It's the Jijim Mubarak. The Bamurio, Lusilamu, Sangam Sajam Silam, Mamzika Siri, Mumaya, Lizika, finding me a Kachumoku. Ati Msajam Waf, Yerim Sajam Walimu, name Yazi Yukirako, Bibi Wamang, Manasuni, Bibi Yemu Yukirako, Buriwa Hutan or Wale, Shayanga, you don't forget of Chilu, Yanga Sazach farm. Era mzee tatulaga ku mbuzi wa dendiga byonna twalyanga biri ku buruda ate ndo mu buruda musajja watugeja amanyi eddiini naye nga buli lwakuna akabuzi kali kakakuze mukasale olwamalanga okusaala essola y'ejjuma ekyo kyabanga era maama nzaala nzaalira ddala nyini masulallah musaasire gwe mulimu gwe waka ng'emmere tufumamuwo bwe buti mwongereyo olumonde oba olumonde gwafuma eyabaddewo nga bufumbireko ebinyoobwa oba yamuefubatooke nga wallahi byafu omuwumbo bwe buti nga tetumubuuza byaki twali ngaffe tumanyi ti buli lwakutaano abasiraamu olumala okusaala ejjuma aha bakira wamulimu kulya kiki kulya kyamisana ekyo kyali kimanyikiddwa teyali wanene yeteweza kundoza na eka kwetwali tuwera ku kibanja kyaffe naye nga temuggwa matooke gengedde gokka akasuko keyali ne muzeeyi nga temuggwa emwanyi nga zibeera uze muzeeyi era mweyawasanga ezaaga nti ensawo satu yati gwetwala wali ngoma yakaseera tunange ensawo eziwera ebbi enkya agenda kuwoowa kuyali ziggala agenda kuwasa kasala bulangamu esatu bbiri naye wallahi ewakati waggwanga mmere naye fe olwaleero okuliisa ku muntu ku mmere katiati yabwerere kyogamba emituire yabwerere yabwerere jana jalalo yabwerere wekanga nokwekanga yabwerere ngenga mulimu ki muno okulya abantu yabwerere kiki ngaomubaka yagamba nti amiba bisomewa bisatu naye mubisa agaa nti atimu taama aha mulisa kuki yagaa nti salaasun hadisi jamaasebyopitamini salaasun ebintu bimeka bisatu hadisi erimu musilimu yagaa nti okusimu yabirayirako erinnya lya allah mbaka yagamba muhammadin sa yaga nti ebintu bisatu mbirayirako erinnya lya allah naga nti te enju ebe omuntu yena oluje lunaa ebikwatako omuntu yena byekwatako allah yassa yagamba tajja baraka mu nyumba ye naye mubisatu byebina wammanga mubyo yagamba nti al itaamu taama okuyisa kiki okuyitiriza okuwaayo mukolya allah ngaosaddaaka ekyokusatu okulambula ennyumba ya allah nga sihijja ennaku zino alhamdulila kikomyewo umura ebyo bisatu biriko hadith dasso yaayo okuyitiriza okuwaayo mukolya allah tewangayo olowooza nti senezo zikendedde abadan ekyokubiri okuliisa ku bantu ku mmere ekyokusatu okulambula ennyumba ya allah nga ogenze bunolabanga bitagala hajisamula oludde olwavuleeriwewo gyendali namusaba allah nensooka ate kati nange mpulira njimisinga eki kaba njimisinga era nsaba allah subhanahu wataala guno omwaka nabe nga atilisigenda mugambe bunolabanga nga bitagala kukwata kukosigazaawo byonna nno byakuwaayo sibwe guli okuliisa emmere okwata muki okuwaayo okwata muki aha ogenda e makka barakallahu fikum waliyo ya barakallahu fikum teriyeeyo omala kuba kutya kati ate allah yewaayi omaka ate kyaga nti ate kasita obinywererako allah omukono gwo oba ennyumba yo oba bizinesi zo olumaze ogiteekamu kati bibekiso barakallahu fikum era amira sabe tukwebaza hadithi eyokubiri yeeno ebintu bisatu okuyitiriza salaamu aha okuliisa abantu kiki wasallu billail aha wannasu niyamu nakyo nekikulema so tuzze obujja enkola eno yensonga lwaki tukuŋŋaanye wano njagadde mbagirewo omulamwa gw'olukuŋŋaana ono lwaki tuli wano kuzza mukwano wakati waffe teguliiko watabuliiki yensonga lwaki tula basajja bakulu baganda baffe mwebali kino tekiriiko mutabuliiki buno fenna kitugatta la ilaha illallah fyebyo twabivaako dda dda fe byaffe kutambuza busiraamu bwaffe kusomesa busiraamu bwaffe bantu kutegeera nakutegeera ngaowekitiibwa nabbi waffe muhammad sallallah salam weyayigiriza kyekyokka
tufuna nti nebaza abasajja bakulu abazze barakallahu fikum mwebale kujja okwanukula omulanga tutambulire wamu insha allahu taala era nsuubira nva waggulu nga nsaba amir ssebo kadde wange salehe kigoye jangu otubuulire abantu bano goba bayise era gobamanyi obatuwulire abubakari yaani omaru yaani uthumani yaani era nsaba ekimu ku bigendererwa nga mmaliriza bagenda kubawa lisiti yo eyo kwetwatandikidde nga akanyeegwa kaffe tugenda ennaku zomeze nga 27 28 29 darusu eyo ami bakyeyogeddeko omuzikiti abatabadde eyo bajeti eyo eri mu miliyoni 10 tunoonya sente ezo tetugenda kudda mu biri tuzinoonya mummwe emasaka batuwadde ze batuwadde e Kampala twafuna ze twafunye oyinza okuba nga tozirina kati daso ya mugwa 12 kuno tuli mugwa 10 oyinza okuba nti nze mpadde miliyoni 5 oba 10 kyona oba osobodde oba nguza omuceere kyona kyoba osobodde kyolabyeko oba twagala nnyo okuba nti bwe tuva tulekewo athari ya cash timpadde emiliyoni 2 cash weziri oba ku ssimu weziri era yensonga lwaki yayise n'abawandiisi bano bawandiika sente ezo ziriko accountability temutya ate kuliisa bantu mmere kyonnago kyosobodde alhamdulillah tukigatta nga yentandikwa yaffe omwetwayitidde mu umma house okuliisa abantu era eno dalo tutegenda kubeeraku okusonda sente sente tulina sisimu tugenda okuteekawo endala etali yagamba nti ate abange owakusoma kuba kusoma nga amukamudde waffe amirul umma bwabagambye barakallahu fiku shekh salihi akazindayokako jazakumullahu khair wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhsalamu warahmatullahi wabarakatuhu tumwebaziza nnyo mukadde waffe olw'ebigambo byatubuulidde barakallahu fikum bannayenga bwe mukimanyi nti olwaleero omukolo gwe tuliko gwakubeera bumu gwakumanyigana mukadde waffe ebigambo abyogedde tubiwulidde naye nga wasigaddeyo ekintu kimu tebadde bantumye kyendowooza nti mbadde nsaba tukwatagane nga sijja kusobola genda nga mmenya muntu omwomu okweyanjula oba okumwanjulira mukama wange abantu abaliwo mbadde nja batukanye buli muntu abeere nga atolera salaamu amuye kulwanyage amubuulire ekyembadde nsaba mu bwangu naye badde nsaba sobo ndikirize nsokere eri akanikasuula kakazindalo bakakoma wano katambula alhamdulillah munzikirize mbweri nalibadde nga ntikambiwano yamin naye munzikirize alhamdulillah mbweno bakadde bange bwentwako bwemuwakazindalo ngaayogera ategeeza amirul umma nze fulani mbudde kindi alhamdulillah salamualaikum warahmatullahi wabarakatuhzayaji ismail sowadambe yasanjesalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ibrahimu camera sanje assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nze soluyange ashrafu agibuwonga ambeera mukyotera muno assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nze zakariya kigozi mbeera kyotera nze dairekita wa top hill day and boarding primary school assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nze mbazira hasani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu dawuda camera mpangalira sange assalamualaikum warahmatullahi wabarakatu nze haji elias mahadi ndi munakyotera faha sendaji kifamba assalamualaikum warahmatullahi wabarakatu amanya muhammadi kiberu mpangalira kyotera
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الوهاب السالم. أما نانزي مريندو أم مريني مصطفى. بانغالا من مشوتيرا. السلام عليكم ورحمة الله. مسمسا أقواس القرآن. سمروليا. Sagala, primary school, era ndukachi koke chivina cha kubana chilewa, United Muslims, ishigata wa sila mbunda. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Amanya agange, zekanali Abu Habu Salim, mpangali ya shotero, ndi musajja musubuzi. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya Kizito Abbas mpanga ila chotera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndi musubuzi byuma bya duwea. Amanya Hamza Ramadan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya Usmani Muonge mpanga ila chotera. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pangalila mchotila mwa. Mwa umaru, sinze tobi lakum. Mwa kere li. Aka nukasibule kaka zindalo waka kuma wana. Kata mtuwa kubi mwaka zindalo. Nze Mbazira Hassani. Pangalila wa nchotila. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawuda chami la mpangalila sanji. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنزين هاج إيرياس مهدي ندي من شوتيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طه سنداجي كفامبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمانيا محمد شيرون بانغاليرا شوتيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما نانزي مريندو أم مري مصطفى. بانغالا من مشوتيرا. ندي مسمسا أقواس القرآن. كو سميروليا ساغالا. Primary school. إلى ندوكاشي كو كيشيفينا شا شوغانا شيوا. United Muslims. إشيغاتا بسلام بنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Amanya agange nze kanabi Abdul Wahab Salim mpangali ya shotero ndi musajja musubuzi. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya Kizito Abbas mpangali ya shotero eranga ndi musubuzi byuma bya duwea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manya Usmani Muonge pangalia mchotera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mansuri Mutebi Imam chotera Masjidi Salaf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Hamza Ramadan America Sensor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismaila Lubega mpangalira mchotera mno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Mzamiru Sazi Amiri Division Coach West. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amanya Isa Musa mpangalira Lwentulege. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Saidi Samula okuva Lwenda ula Mutaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Haji Yahya Segawa mpangalira Kalisizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Karim Kenya pangalira Mitondo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Sempala Umaru Biaka Banda.
Sempala umalu sinzi debya kabanda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Siraji Ahmad Magembe Nakatogo Masjid Salaf Imam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Muhammad Muyunga ndiwe kalisi zo echalo mitondo ni msajja musamba nanda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamiru Uthman Chintu Imam Mitondo Masjid Ansar Amiri Division Chotera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze ndi mulangira nze wasajja Gram umwami wa Kabaka atwale gombola ye kaliso saba dukagolo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yasini Sonko Amiri Umar Sakaba Mesa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katongole Shafik nga mpangalira mchotera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amanya Gaddafi Sekajugo nga nzera sekulitale chotera Masjidi Salaf mpangalira kuchalo kino kyennyini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amanya Musa Mayonza Ajibunga Kansala Chotera Town Council Industrial Area. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Mukwaya Binasari Kulane Police ya Chotera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Sulaiti Adiru Disowa Chotera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nzi Yasini Kagayi Budesere Nyabya Kabanda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinya Isma Ngobya Speaker wa Chotera Town Council Mpangalia Mchotera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nsubuga Yasini na mpangalia chotera ndi musubuzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya haji jamada rugema makalai zimu wanikwa yo chotera Masjid Salaf ndi musubuzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Kadir Kabobi Amiri Division Chabigondo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pambita Amiri Mahamud Ukuvamu Duaniro Umusubuzi Wente. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hassani Umar Usengoba nga mva ku Masjid Serinya mpangalira bya Kabanda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawad Mubiru Kalisizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Haji Mutawe Suleiman Ngwe Mitondo nga nahumula obusawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Matovu Musa Khalifan Budde Mitondo Kalisizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Ahmed Ausi Masaja Subi Deputy Imam Masjid Ansar Mitondo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kali amagolasa mpija Abu Bakari ndewa wanachotera.
السلام عليكم ورحمة الله. أجي سامي سليماني ndi musajja musubuzi nkola ng'omuwanika w'omuzikiti Masjid Salaf gutuzimba ne kakiika akazimbi soso omuwanika w'omuzikiti byanjawulo. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Jumba Abubakar mvudde mitondo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Jumba Abubakar mvudde mitondo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya Ahmad Adam Mutawe ndi mpangali ono chotera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze Haji Rebuga Yasin mbuye chotera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Haji Mujibu Salimu SJ memba kulukikolo wa muzikiti mulimo mbajja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze Abubakar Yasin Sembatia pangali ya kalisizo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze Fahad Muchunguzi pangali ya Nakasero ndi mkozi wa Salam Bank. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Isa Suna nganze sekretari wa Sanje Masjid Salafu ila nganze trezala wa Kakuto divisioni divisioni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baidi Abubakar Kijanjasi mwalimu wanusiba kare mkulu wa dawa kujamayati dawa tisalafia na iku Uganda mzimu simukansi irakai nisiba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amanya Matovu Ismaili Yunusu Haji Tichu diyo sobulo kunino nizako panga alide shotira Nema Saka Munyendo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillah katabasi ya dini na kwasa mukama wangu ni nono wakuma mmaniti bulijabi lani kawalero ya zini amiri umma sewa mpozi amiri umma mungiri mumba dini tambla tambla njimbu wati zaka zindalu mwaba wanti sobu wakabunu ye imamu Hamidu Kibule Mitondo Rumpa Denga Ntambula Tambuleyo. Alhamdulillah Tufari ye Bwati wazi choye nuza Siti tege de Nihinze na mba denzi inze Tumwe waziza mkado wafe Swale chigoye Nangye kantwale omkisagu na kuhanjulila timu ya Amir Jaisi na yo ekulemberwa omuwandiisi Abubakar Kawala asituka abatoye ku salaam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neddirirwa mukadde waffe district amiri wa Kampala division amiri wa Kampala central Kateregga omulangira neweddirirwa muganda waffe Adide Hussein naye ng'omu ku batuuze oba ku batuula ku executive. Nedirwa Mustafa Masaka Nyendo naye atuula ku executive. Nedirwa muganda waffe Katwire Katwara. Salamu alaikum warahmatullahi Monica waffe bakubuza nti olimu olwa kuwa omukazi ovaa nongo ino
ne wabawo baganda bafe abakwata ebifaananyi kuliko tawiru awo nyina batulisa nene ajje mu kamera nga tula salamu tawiru atutole ku salamu mutulize mu kamera jadde mutu tawiru ya ku salamu salamu mashallah na yake nyina yiji mtu muze naye batole ku salamu Abdurrahman Tauba. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni wabawo muganda wa fe saba chiga kutwakaza ko saba chiga atenga ya yomu ku bantu abakulira abavuka mu umma muno. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Tuna Abu Bakari Masakaka yuwa. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa taaha wa diwa wa nune inja kumulange mirundi ebiri situko tole ko basalama laba kubuse kaba kutegedde wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh nange nzeke nyini kama kogera siraji dini kawoya alizigara gemanya gangsebo be bantu amirwe isenabo insha Allah taala a tisamsu kubalaba ndomu mukitike kibamwandiridde mu mpozi sibu mkwamangu ya mili ngirie muu minasutumia butuwa sasa nyibarua walwe basenu ya hajiri ya sikarishizo simani mjikebele mnumu namanya ni wabawo wakabunu unabu wampewa ulita sibu dekuwela u ye Mr. Yunusu sebuliba asangibwa sanje wakarishizo Intwalije nuzetanu. Obwa kabuna dina kufuna ko ku bantu abantu kudde nga tebasobodde kujja insha Allah. Kati sawe eno bana akazinda lulo kakwasa mukama wange. Andi ma tulire bigango obuya insha Allah byatuwa. Kasera kano Mustafa atenga omukutu ku lukiiko luno jangu okola omulimu guno naye nga tannaba gukola badde nsaba miri umma musajja ono namwagala kulwa Allah twakola hijja naye otukwatagana naye mwaka kisamula kagisamula twalabagana ddi mwaka kiziebye mwaka ebyo ebe hijja kadiwanga ebyo mazo okufuwaka ebyo mbadde nsaba ojje wano oggulewo omukolo guno nga Mustafa agenda okumwena mukwasa akazindaalo nkwagala kulwa Allah nsaba Allah atugatte okimanyi nti naawe wenkwagala si bwe guli okimanyi nyoseeka nsaba Allah owekitiibwa atugatte ku nsi kuno ne ku akhira nali sikumanyi naawe wali tomanyi ekyatugatta bwali buki busiraamu njagala otandike ne wano nga gwogenda okuwa abantu bano ekyokkola wenkusalira mba nkoze bubi nga nze nkwesaliridde kusiranga mmanye embeera weetambula kuba ngimanyi mbadde nsaba okukkiriza enkusalira yakasente katono nnyo si kangi nnyo ate okwasaga okimanyi nti nkwagala kulwa Allah nyinza okwagaliza ekibi oyinza okwagaliza ekibi nyinza okugamba ekintu kyona sobola kizibu kizibu yalugulo kizibu kizibu se kakati kazi umma eno omulimu guno ogenda gukolako kifaanagana kitya nkwasa omuzira Mustafa gwe nkugyeyo nga saagala mbakutwalize mbali mitwalo ataano sebo Allahu akbar mugana fe samula ajatuwa mitwalo ataano barakallahu fikum bawandike oba amin barakallahu fikum msajjawo ajisam atansira mitwalo ataano insha Allahu taala Mustafa kari bawo بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما تيند مرونجي إرام الجفو قتيند واني الله سبحانه وتعالى أتصبز سزا وكجوانو نغنيرين يا دياوي وامل أمة
nga gwe mubanji ajidwayo okubeera nga otaasa umma olutaasa. Mukadde wange abadde wano n'agamba nti nga bwe boogera abantu ndi batabuliiki, bino si byabatabuliiki bokka, wabula buli yagamba nti la ilaha illallah, twetaaga busiraamu kweyongera maanyi, bantu kweyongera kubutegeera. Abantu bwe bategeera obusiraamu kibayamba okubeera nga ensi efuna emirembe. Ensi okufuna emirembe bantu kutegeera Allah. Abantu okutegeera Allah bayita mu kusoma. Kati olwaleero Amiri bw'atambula eggwanga okuzza omukwano gw'obusiraamu wamu n'okunoonya akasente ako okulaba nti abantu basoma, ekyo ekigambo kinene nga bagenda kuyita ku ssente yo. Essaawa eno mbadde mbasaba ofuuke ensonga obusiraamu okutambula, abantu okubutegeera. Mbadde nsaba lillahi subhanahu wa ta'ala omuntu awanike omukono ng'ayogera kyagenda okuwa kutaasa umma. Ennaku zino ku mitimbagano kubaddeko ekigambo oluyombo lw'amaanyi nnyo oluliwo olw'omusajja eyabadde n'ebirevu omunyirivu, naye nga bamutaddeko ekigambo nti yakwata ki omuwala we. Ne walabye nga buli omusiraamu yenna alimu akatya Allah yafunye okwennyamira, nabali nga bafuba nnyo okulaba nti ekigambo bakikuba ku buki, ku busiraamu. Novaayo ekisajjasajjaawo ne kigamba nti aa bannange muleme kuddira ekintu ekikoleddwa omuntu omu okiteeka ku buki, naye ng'ate si musiraamu. Ne bamulowooza kiki ekyanyiizizza abasiraamu? Buli eyabaddemu akaagala eddiini ye yafunye ebbuba n'obusungu olw'ekyo ekyakoleddwa. Era bwe twatandise okufuna amawulire nti ekintu si kituufu, buli omu yafunye okukola ki, okutowolokoka mu mutima. N'olwekyo nkusaba akaseera kano okaweeyo, kyenkakasa ti buli omu kati amaze okukuba tooki mu nsawo ye bweyimiridde. Haji Samula aliwa? Ngenda mmusaba mu kaseera kano kubanga y'asinga okumanya ttiimu ye. Bangambye nti gw'olaba ng'omwagaliza kirungi nga bwe bakwagaliza osobola omuyita najja n'ayogera kaashi oba bawandiika abamujjukiza bo bayitirivu. Bisimillah, nsaba Allah anteeremu obwangu ate abampeemu ekisinga obulungi. Nyakusookera kwa Jimujibu, nsaba ssebo ojje wano wata akazindaalo kano we obweyamu Allah bw'anaakusobozesa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Yakusobola emitwalo abiri. Barakallahu fikum. Ssebo tweyanziza, nyakusaba katongole kana ojje wano ssebo Allah kyanaaba akusobozesezza naawe okitubuulire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nja kusobola emitwalo atano haji. Barakallahu fikum. Allahu akbar. Allahu akbar. Sebo tweyanziza, nja kusaba haji Amada Makalayi, kyenzijukira nti mu biseera bya kitaawe yagabanga ddoola naye gw'omumba amuddira mu bigere
na uje wano uwe uwe ya mubi masalahi zinya kabanga dola dola su Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nzinja kusola mitwala abi insha Allah. Nesimanyi tuziteeka wano. Ziri wa leero. Nenze sobola ziteeka waji swali. Insha Allah. Subhanakallahu fikum. Mkasera ke kamunya kusaba speaker wacho tera sebo je wano. Mwe bakulembeza abatutwala. Uwe ya mu ala wana wa kusubuzi siza Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nangi nisala mungu wa nisubuzi se wali haa jiono nja kuno nye mitu wala abidi Barakallahu fikum. Sabu tuyanza nja kusaba Haji Buwonga Junior atenge uli kansala na uje wano sebu uubu ya mubu Junior Haji aluwa manyi nyo wano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nda kusobola kila atana eze bijanjalo. Subhanakallahu fikum. Nda kusaba omulangira wekalisizo atenga msajja wa saba sajja we mpulidaga mba ya atwalo bagombola yawa sebu na uje wano Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa amiru nangi na isemu ne kumi njagala kulile kawano insha Allah. Tunabatu ongelako ono imamu angono. Namula amiru okunzi kawe musoko okufa. Sawa mlangida tuyanza. Nyakusaba mkodomi wanga mpo mchala uje wano omukuru abo kare ya magwa utuubwe ya musibu. Sabu barakallahu fikum. Sabu tuyanzo baka utu use mkasera ke kamunya kusaba umami Hasani tuwa mkaza akole ya miti sebu uje uwe ya mubu sebu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nja kuno nyayi mitwala asatu insha Allah. Barakallahu fikum. Sabu tuyanza sabu inaka amakankupi wano neka tusabe. Nja kusaba mbude buno aji kanabi sabu uveyo na ujotu ugo ya mubu sabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nja kusobola mitwalo 15 nga jawuli wasebu. Barakallahu fikum. Sawaji tuyanziza. Nja kusaba Haji Yasin. Haji abashala abapya. Sebu je wano uyo akava ku hijja. Achawunya hijja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ebiziki bibiri yaji bikulie. Sabu tuyanza Haji Yasin. Mubude webumu nyakusaba omukuru jumba. Kujewa nusebu. Alla
akusoboze se obubuya mu busebu Waalaikum salaam wa rahmatullah barakallahu fikum Sema nja kusaba assistant imam wa chotera umkula ahmada mtawe ujewa nusebo na utuwebo ya mubu Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Nae nja kusaba ni mitu wa runga kumi insha Allah Barakallahu fikum Mkasera kikamu nja kusaba ajitichu Ditu singo kumanya ujewa nusebo Uwe uwe ya mubu sebo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sasa njakusaba mitwala abiri. Barakallahu fikum. Njakusaba mkasera kikamu omukulu akulira ebya environment ku district ya Chotera Sebo. Oje wano owe obuya mu busebo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nange nja kusobola emitwalo asatu. Barakallahu fikum. Sebo tuyanziza mkasera kikamu. Amanya Gaddafi Ssekajjugo. Namba isi. Namba isi. Musambu 03 asatu mutanu kumi na mwenda chinana musatu Barakallahu fikum sebo nyakusaba amiru akasensero sebo jewano sebo na uwewe ya mubu sebo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nja kusobola mitwalo 15. Sababu wandikine namba yange esimu. Sabu tuyanza mkasera ke kamunya kusaba hajibunga senior. Sabu je wano nawe Mbunga senior Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Nzi namba musanvu yu jengendo kusansula Namba musanvu Sebo tuyanza namba musanvu baina budget musome kiriko mukasera kekamu nya kusaba omwami Yasini sebo na uje wano we uwe ya mubo ebisera bidi tubade tumanyinga Yasini akola mu Centenary Bank na ikati yafuka musajja musubuzi sebo saba na uje Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo mkade kekamu nya kusaba ajeri yasi mahadi. Uje wanu sebo na uwe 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 ya mubu sebo. Ajeri yasi mahadi. Taliwo
afulumyeko insha Allah mukasera ke kamukano nyakusaba ne wankubadde twa mwatambudde naye ne twa tuwangadde naye wandi banga ddene era y'omu ku bali kakiiko akaddukanya essomero lino sebo naawe ojje wano Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo ne wankubadde twakitegedde nti si nze twaho waawa n'olwaleero naye olw'okuba oyogedde inshaallah nangenda kuwayo emitwalo kumi. Sebo tweyanziza nyakusaba managing director wa Kuteesa sebo jje wano okwata akazindaalo kano nawe okole kye kimu ali wabweru ok bagambye afulumyeko wabweru sebo amiru nibo watambudde nabo nsaba Allah w'ekitiibwa omulimu gwenkozeeko agumpemu ekisinga obulungi allahumma tumwebaziza mukadde waffe Haji Samula olw'omulimu ogw'ettendo gwatukoledde tusaba Allah abasiime mwenna mu kaseera kano obudde bwo tewali nze amannya sigamanyi okujja nga mpisa ab'omu ddwaniro taba ab'omu ttabo nga nkule amiri waabwe abakulembedde amiri w'omutaba aliwo afulumyemu ajangu jangu wano amiri w'omuttaba ompitire ne musamba nanda owengabi njagala ompitire abo olububuuto olwo nga gwe weesooka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum assalam. Nzija kuwaayo emitwalo kumi ng'omulimi insha Allah mpozi omulimi omulala ya rabbi nja kuyitayo mukadde wange taata ampa omukyala abeeko ekigambo kyayisaawo insha Allah. Agange Saidi Samula kamutwalira akazindalo wali assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu amanya Haji Yahya Segawa sobodde okuwa emitwalo abiri era nga bwerawo mukasi wano mbakalisizo barakallah fik kamaliriza abange insha Allah nja kusaba amiri Muhammad omusuubuzi w'ente insha Allah nawe nkusaba okkirize esente zaffe zizino akazindalo kakakusanze woli bagambye mujjeko wano mu maaso insha Allah Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh insha Allah jakuwa emitwalo abiri masha Allah insha Allah zijja kujja manya Mahamud Musa insha Allah nze bensobodde okuyitayo ku lwange abasigadde insha Allah nsaba bayitire ku gwe mukadde wange tumwebaziza baganda baffe Haji Muhammad Muyunga n'abantu bo jangu otuyitire kamera eno tujyetaaga eggwanga lyetaaga okumanya baani abafuddeyo okulaba nti obusiraamu butambula wano tulinga abali ku live ekyenjagala bagamba naye nga temutya bannammwe Kampala wa Mbarara bali mu kubuuta buliro
insha Allah nebwerwe gwanga totya kuogera kyosobola muganda wange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibo neyanziza nangu kujio kuimiria kwa wano Sheikh Mustafa ono erinya alikozeseza nyeri ya Haji Muhammad Muyunga na wangala na imu nyendo munyo nyo ibanga dene wabula akasira katuka emyaka ne jingo bayo ninganti kangeni mshalwa nsambi nanda kakati nga wampise ufujiatu kuita grupu jetuata jenatamu dena yu tuino mkulembeze wafe ye Imam wa Sheikh Jamiru Kintu gwetatambudde naye nga aje wano yajjo kulabika nti ayogera ku bantu beyayise naye nange nga mwendi sebo Sheikh Jamiru jangu wano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebo soko yogere shogendo kwayo. Se jengendo kwayo twakoze enteekateeka nga twagala gurupu jewazina ye tubiringa tukwasa gwa kantu obiringa kateeka wa inshallah. Barakallahu fikum. Kati aba timu yavudde mitondo muyimirire ko babalave ruvanyuma ndeto paka wa inshallah. Mitondo. Msokemuji abavudde abavudde abajire mitondo insha Allah bibi mujja mwe muori Allahu akbar Allahu akbar nam sasa mukadde wa family umma eno yitimu jetukola nayo jekola nayo timu jeyokola nayo emirimu gy'obusiraamu naye nga abazeeko beba abasobodde okuba nti banguye yanguye naye nga gyebali alhamdulillah saba Allah abongere amaanyi abongere ne riziki kuba ayina emikono egiwaayo Haji Sega wawedde amaze kuvaayo Haji Jumba avuddeyo kakati insha Allah katumala okudda wali tuzije n'obubaka bwagwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah ne Sheikh Abdulhamid naye avuddeyo masha Allah katugende tuddeyo insha Allah barakallahu fikum. Eh uchakalwa mmese barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Ndakusabira mpalo 10. Allahu akbar. Ni badde nyina yekibuzo batu kyusemu na kinatuka. Ekibuzi. Kifojo kulete 10. Musalawo. Ndete 10. Wande te. Ibuzi ni nini? Ibuzi. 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 Ndi kwasa Sheikh Jamiru. Allah. Mwe mitondo. Allahu akbar. Allahu akbar. Yajjo kulaba engeri gye bakola ki? Gye batuukako. Mukadde wa ikayiteyo babiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakadde bange esomero lino liddukizibwa kakiiko kalamba. Naye waliwo dayirekita omubwa ati addukanya essomero erifaanana nga lino. Mbadde nsaba Zakariya Kigozo jjo wano mu maaso. Director wa Top Hill Sagala Sebo Jewano oyegerere mu bad director Sebo Amiru omukulu oyagenda kebweru nandikere somero lye nanga nyongerera ke kyange yanidikira emyaka baje alinga emeka ya nali ogera yajjo kogera emyaka giyandikawo asoke kiche bwakimala atatu opinge ke kyange kyakaseera ako ekyokubiriza kali abovaayo nyina wano muyizi wange emanyinti muyizi wange soko situke tulabe. Hey, you know muizi wange ne kati musajja mukulu situka. Situka. Mbela kwogera linnya bali wakanyi Ismaila nawe vayo. Zakariya bwamala Ismaila oyogere ki kyoze nakyo biidhinillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nze mitwalo 10 twaheta inshallah. Erinyo litegedde Zakariya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Lubega Ismaila, ndi musajja mwochi wa muliro, ndi weruda. Ate ku saidi eno ndi chiamani wa bavubuka, eranga nze nkulembera bavubuka balaka ine ekyotera. Kakati ku mulimo guno inshallah njateka ke mitwala asatu. Inshallah. Erinyo litegete. Barakallahu fikum. Sebo Sheikh Kijajasi ngowe bali kutuma tukusaba otuyitireyo abantu bo. Oya afande sebo. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam. Atuina wo mukulembeze waffe atwala division ya Amiru district Mwava. Sebo Amir Muzamir kusaba n'abantu abava mu division eyo. Mwalimu Yasini, Umaru, insha Allah mujenu tulabe. Aseba amiru umma, ngamiri wafe yajja, fene wafe tuli balimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bima isa yuba mufayo insha Allah, nafatu wakati tafari ili yafe bithinila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji Ismaweno ne Imamu Ibura bona ba mu division ya fe insha Allah. Kawenda impozi ami ife tusobola abamu okwekola mweno omulimo ngala sibanaleta kasente ami eyo kimanyi nti muba saba kigayiwa singa amatoke naye nga tutandike no mu division ya fe tusobola okwekungana tuvaamu amatoke tubadde twagala tulwanyisa at least emmere n'eyamatooke yonna eva ekkooki nga tujja kwekolamu omulimu insha Allah tufune ensawo zino twabye 10 insha Allah. Ekyo tukisaba nti tubeere nga tukikola amanya Hassan Umaru Sengoba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpozi mkado wanga Mary ntipuli umma webele ba mumu nene nyino musajja nga mukozi wa mirimu mbadde njagala ayogere kiche ya detogedde kino insha Allah Haji Isima musajja wanga nyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yakusobola mitwala asatu imam oli musajja munene. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Salaam. Nangi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nja kusobola abiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chai nda musajja banga amiri. Njira yo musajja wangu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpozi ze kulwange 10 kulwabazadde bange nabo babenga abakuza omulimu guno 10 za cash. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Dauda Chamera. Barakallahu fikum. Nange kulwa bakaje bangi insha Allah nange 10. Barakallahu fikum ya zamu khaira. Barakallahu fikum. Amanya Yasin Kagayi. Nange njaku we mitwalo 10. Barakallahu fikum. Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nange kulwa bazadde bangi njaku we mitwalo 5. Barakallahu fikum ya zamu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa barakatuh. Sempala umaru nja kuwe mitwalo 10. Barakallahu fikum ya zakuna khair. Sewa amiri ensawo esoke ya matoke yange. Barakallahu fikum. Je nayitira kuba omukulu ono amiri waffe bakulembera emizikiti gikolaki. Je giri naye nkakasa ensawo agisobola togisobola? Gisobola bide. Ezi ensawo bbiri amiri. Mustafa yagenza amiri kikozi. Tewali yafa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سمو نجعل أباس أباس واليو وهادويا أباس هادويا اليو أجوانو أجوانا يغريشا كينو كوا كتير سنسي ملا بابا معالي أباس عليكم السلام أجي أباس الحمد لله أجي أباس أليوا أفوبي ويرو سيمو زيني زانجي سابقات ديبانجي unamutu walo nguwa haji magube yangu lile chapa kwenye ntude ya chikula kubiona ni mkuvidi nampane milioni bili sawi ila kuvidi mwuzibu wa kuvidi eje nika eje satu kuna kwaliko jajaja wangi yampi ya ni tata wangi kari abasa agenzi kari mbili الله أكبر. خلاص. جزاك الله خير. إيه بارك الله فيكم. تبعزيزا بعند بفي بكرد بفي. أبان تو أغلق تان دي كأكل أبان تو فنزا فنزا كودد. تبعولي لي إننا بواندي سبعة تبعولي لا. تبعكوا أنو. ني مكاد بفي أنو أمير. كابيكو شاتو جامب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Amiri chabi gondo division kubanga fetu semba wale hili kumsalu ata amabaru wa gata ambula leti ni wata sobala kutuwe yunga kuwano seba amiri mpobwe yamu abafunye jivali budget tujifunye mpobwe yamu kangende mkulu mwimoni budget yenu Ibasa amiri wa disu ya genda jihye tabi idhini subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waluwa msajja wa msubu zumlala. Uthumani muongo bari ludawa. Uthumani muongi. Ya genze danae. Kutesa abasi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سولوكو أي متوا على بيد إن شاء الله. مهونج عثمان. مهونج عثمان. النمبر سيم. يوم سام زيرم. يوم سام زيرم. ليا ساتم مسامبو. بنا أتانو مبي. بارك الله فيما قدمت وفيما أخرت. أبي بتي ومكسرة كان ومفوز وودي. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبب كده وانجي. شيء ميتون رو يقعد يويت. يقعد إريم حاج محمد ميونغا. أتودي ميتوا ليفيدي. حاج محمد ميونغا كلاش ميتوا ليفيدي. Yumberamu Abu Bakari Yasini Abu Bakari Yasini Atubadde mitwale itano Zabu mitwale itano Zigenda kuagenda kuzimpa Agenda kuzimwa Musa Harifani Musa Harifani Na yatubadde mitwale itano Mitwale itano Yanda zagenda kuzimpa Zagenda kuzimwa Jawadu Mubiru Jawadu Mubiru Mitwale 10 Mitwale 10 Na yagenda kuzimpa Na yagenda kuzimwa Haji Sulaimani Mutawe Haji Sulaimani Mutawe Emitwale 10 Emitwale 10 Edana yimongeri yemu Inaya genda zikuwa Sheikh Hamidu Kibule Sheikh Hamidu Kibule Emitwale 7 Haji Sasudde Yekash Emitwale 7 Haji Sasudde Yekash Haji Sigawa Yahaya Haji Sigawa Yahaya Emitwale 2 na Haji Sasudde Ajesi. Naam. Imamu Jamiru kitu yenze. Imamu Jamiru shindu. Emitwaro 10 inshallah. Emitwaro 10. Yakuja. Yija. Abu Karim mu Kenya. Abu Karim mu Kenya. Emitwaro 10. N'etano. Eranda zo zigenda kujja inshallah. Abu Bakari Jumba.
mitwaro etaano naye agisasudde wano kati ttiimu neekomekkereza n'omulangira wa Ssajja aleese wano emitwaro kkumi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mukaseera kano genda kali lisiti egimu gyebaweeko bano bakonfaminga ebyabwe insha allah. Mukaseera kano kampite muganda fayi tebagatte baffe aba ani agenda bayita bakadde baffe okuva mu poliisi ejje ebyeko gweba atukiikiridde muganda waffe enaku zino nabusiimu gyezira ku musalaba agwongeza insha allahu taala ajje sebo nabo bagula jjana ate kirikiri wali naye ate ono muganda waffe sibo guli ajje naye agula ejja naye insha allahu taala tomusala bagwongeza ennaku zino alhamdulillah. Akazindirekako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze nyenda ziteeka ku ssimu emitwalo abiri amannya mukwaya binasari enamba y'essimu agenda zigenda zigenda zifuna wali. Tubebaziza mwenna bakadde baffe abawaddeyo tusaba Allah jalla jalaluhu giso ajje naye abeeko kyatugamba jangu mukadde waffe obeeko kyotugamba oyinza kabaje tuyinza okwaga tano gani kona nkagasi Allahu akbar. جزاك الله خير بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زي سريتي أديلو سريتي أديلو أديلو nze tuli ateso jukuna ebo ok nze nga ofisi ndia kusobola singise mitwalo asatu teyanziza nnyo otuyita mu meeting yamu. Tumwebaziza mukadde waffe atuwadde emitwalo asatu na ofiisi emirimu gyaffe bwe tuyo tugitambuza insha allahu taala. Fadal barakallahu yenna asigadde ngo nga muganda affe akole nga muganda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Soka kwebaza Allah subhanahu wataala ekitiibwa kino kintu kyendabye mbadde sikirabanga omukulembeze waffe okujja ye ng'ateeka mu ffe abakulembeze abasinga bajja mu ffe nga batapakira mu nsawo zaabwe saba Allah kugaziyiriza obukulembeze akunyweza kute ngaoli musiraamu nange nja kukola ku namba 16 amanya Suna Isa yakola ku namba 16 insha allah. Barak Allah fikum ajja kukola ku namba 16 muganda waffe jazakum llahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Nange tujja kusobola emitwalo etaano nakatoka masijidi salafu. Jazakallahu khair nakatoka masijidi salafu. Jazakallahu khair genda ononye esimu asigaddeyo waliyo abakyala wali mukyala wange Sheikh Haji Samula mbadde nsaba omwendere obuuze mukyala wange gyali byebali pezi nga bagenzi mukyala Haji Salehe Kasiita ajje akubuulire kyakugambye mugende nti mwami oyo agambye ampe kuze mwanyi ezo insha allah nyo anogeza ddala. Barakallahu fikum sebo amiri lumma ne halarene yonna mbadde mbasaba mukkirize mukufunzafunza ebiseera tuyite mukama waffe abeebaze oluvanyuma bajja kubabuulira bajeti yaffe nga bweyimiridde
ngabuninda ne budget ne bachara bafe abaliyo omutema gubagendo tuwa insha Allah taala saba mi ummakiza ojoe baza abasilamu bana bechotera omutema gubakoze omnene ate nabo oba oli awo bakudiza kwekyo kyobawaddeyo wabarakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم موتوف تسنيو وكبانك تليوانو يوزو بانيزو كبوزا الواتي توزيتي وطيرا تواغراتي تسوبراتي الواتي توزيتي وطيرا ngabe bitwa mwana protocol ngikumi bulungi temufayo obiri sere kubanga bigeze atemanyi muri bakozi twaze ekyotera number 1 okuzawo Uganda lw'Obusiraamu niyo twavudde wano nga tewali nusu je tuzze nayo ekigendulwa kyaffe kibadde kyatusedda tu msilamu kula mchienyi cha msilamu ni nga musanyufu amwenya tasibye mitafu afuna mwempera elachino chituwa amanyi fena lugano wa msilamu ujokula manti nipisu wali ani jiso wali jiso msilamu nwa polisi msilamu orono tachiba dewu anyaze ha bagenda kuata nyuwe ya rabbi wano na hawla wala kuwata illa billah niwamecho Allah chimazye uno chinawa polisi wabawa maje waba Muhammad ye kasimu ntina ye muganda wafe mchi mubusilamu wabarawe chukua katila wamu waba rwade tumulamula waba fude tumzika tukolela wamu nga abasilamu ebya milimulige uruvanyuma kakati kyo tukifunye ekyokuzza Oluganda lw'Obusiraamu buli omu akwateko mu ngalo munnamuga nti salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekyo nno kikulu nnyo ekyatuleese wano tugamba kugatta Luganda tetugamba kugatta Luganda lw'abasalafu aa kugatta Luganda lw'Abasiraamu olowooza lwaki bwoba olina eddwaliro lyo nga toyagalamu balwadde lisigala likyali ddwaliro olina eddwaliro naye gwe toyagalamu baki era sagala mulwadde fuluma ogende era eddwaliro osibawo obusibi naffe abasalafu mulimu gwaffe osomesa abasiraamu bategeere eddwaliro ffe muzikiti era wano wetuli lyeryo eddwaliro obona alina bulwadde bwa bwenzi nga tumujjanjaba bwa bubbi nga tumujjanjaba ono kyewaggula nga tumujjanjaba tetukugoba tolina kinovugendo eri ayongozi kyakoya nedda oba ekirevu tetwagala abalirevu bantamanze kamuga sakalindala kumalaba ekyo kyetumalawo bwe tunaama ffenna tuliwamu tugenda kujjanjaba buli omu ajjanjabe munne aina ekirevu naye nga wano wakyamusumbuwa olina ekirevu naye wano wakyagira ki kasita alaba abira amalusu gu muganda naye wano mukirevu bulungi nnyo naye wano wakyaganyi nga bwolina ekirevu nawano lekawo ate ono ye tayina tayina kirevu naye bwomuwa omutwalo agukuddiza nga bwogumuwadde kwate sente zogenda naye kiki ekyagaanyi obwesigwa bwolina nawanolekawo tugenda kumalako naye tunesosola buli omu wano sibaagala olwo tetulina gye tulaga tubeere wamu buli omu ajjanjabe munne mutima mulungi sikuvumye sikujereze ekyona kyekimu ekyatuleese ekyokubiri okuliyesa abantu ku mmere ng'obayise balye emmere
wade mwari deme tukende ya tuko mao alhamdulillah chino chora ba kubayi giliza ate chokora mumaso mtuwaru kuku wade mtuwaru kujo wade kujira kuri sabantu mmeri elazi nesenda mtuwaru jana ziri ya buli zinosinza ako zimba wade broke mu milo nye chukumi zinosinza kulia buli ika nye chukumi na mkunganya abantu nebade milioni chikumi okunganya abantu nebadeyo nebagalana nebato ya salamu liyo munga chayina mune ogela ganya na milioni chikumi timuli zetu kunganya za kuria si za kuzimba umahusi mwulila zaachi tuzi kunganya etu gana ziri ya nilwa kuzomweza abili musamfu abili munana abili muenda tuzirie atenga tutuwa gala bino ya abatano kusinia mo watano watano utuwa vunde u watano watano ngawa tulido wa utuwa gara tulie insha Allah ok kajie masha Allah kulia vuli mmiri esende zo wayo za kulisa basira mu mtuwa luguluwa tuwa gara basira mu mtuwa lugumu mu mtuwa lo nyo kusoba elela kayumule ta abatano nyenda bane nya kusoka manabali wano nane diso mwalimu namba yise ane diso wali jo onto miyanga ko nze mtuse nane nga salamu alaikum nye diso wali tumulina maize ntambala nambwe si nambwe vizibu diso nye si nambwe vizibu tutambwa funa ensonga ya kulisa chi mokiriza tulisa abantu mmeri wakute baveo nga wakufu baveo nga wana buli omu atunda mu kifaananyi kya munne era nga buli omu tayindakako kuzi ku munne ekyo kyetuwagala essente ze zino okuyisa abantu ku mmere kyekyatuleese wano ekisembayo ekyatuleese omusiraamu okumanya buli omu kyakola tubeeko wetujja ejjamba omusiraamu abeeko omulimu gwakola mwajja ssente ebyokusoola mu muzikiti n'okusabiriza oba oli imaamu oba oli amiriru umma oba oli ani oteekwa okuba ng'olina owojja riziki ekituleese omusiraamu abeeko kyakola mwajja ki tuleka obugayavu okutuula naye mazima oli wano mukyalo wano nga n'omuti gwa ffene togulina nugwe vakedo vakedo bamukola vakedo bamukola ato nintu ina wadde wadde omupapaali obwavu wabula wallahi obwavu buzi ina wallahi ra gavumenti eno obwavu bwerese alhamdulillah sooka obuvuye kusooka ononye somasaba Allah simba mwanyi Allah tekamu omukisa simba bijanjalo Allah teka mu mukisa kyengamba ngalo bunani tubiveeko tukole bukozi buli omu afune sente ekyo nze kyenjagala kyobula ntambula lwaliwo ntambulire nosala mu banka mbamuletere mu balabe tiyeno banka gavumenti yakkiriza gavumenti yakkiriza nti Islamic banking ejje mu Uganda tekyali rayisi erasira nga omukulembeze ono takiteekako omukono mulimu bino mulimu bino nagamba ntiwakyakola islam banking ate ffetujja kwewandisa bagenda kutubba la ilaha illallah yemma abatya okubabba omusuubuzi wano gwe batabbangako awaliko omukono nti kakyanga osuubula tebakubbangako wali bwe baba amaduuka namugasiba nga banzibye akasensero banga banzibye sikyabinnemaire busuubuzi era ojja kufuuli mwavu omugezi omusuubuzi agula olujju lw'ekyuma ne balwokerako nayongeramu sitooke endala n'atunda yeffe oba ya Sulaiman Kiggundu yagira ki yagenda luleke kubeerawo oluyimba ono nolwa sako nalwo weruli ate sako yaffe batubye era ne sako eragika bafere imama nyabo
kwala chali ba ajiza kuba feranga tu chali balam tali tes tali agenda kuba ba inshallah nolo tukore banka yindize dero izene baze nange ne waluwo lutambula lojia lotujokola nga tujja kusomesa abantu amusiram atoke dwakola chi okufuna sente nga temuli munche webyonone uzu webyokuna nga temuli just byanfuna byoka era mulinde nga bale basosode afigendo kwasunsura tiamu mbatule tebitwali nabo tuyingire wano oro omugaso tandiko gufuna bajye bakusomese engeri gyoteeka kasentezo engeri gyoyinza okulimira watono nofunamu engeri gyoyinza okwatagana n'omusomali ali e Jibuti esente nezijja nobeera bulungi bo bannaffe bakola batya abasomali nabeera bwe bati twabakutte tuli nabo tutambula nabo lwaki tufune naffe kyetukola naffe tubiri musinga tuli bamaanyi oba lewa nonga waluwa kano sebo wa manyi watola wanzi wenyeweza manyi wana lijun na kuse nika senti kaka nuwa kani mwisa wo yisi wii kwa senti wii kani mwisa wo wano oba nkani seyo kaka nukalina wakala mwii kani kano kuseyo wama kano teka mo bitambulisu mwii kani kani senti kwa njeweza manyi kwa mwii kani yana nalide chencha wana sisi na dide chenga senga orita kwa yali chimpande na dide chenga nusu yangu kusio si sababu de simani dodo anu dusi bunkoko alisi usi bunkoko na dide na angeni ndaba koko mchiga kudiza sawa chiga luachi omusajia mukozi ni afetu waga sana wale kwenye limo wali mwani fwa wali miara bila tuina chenuna la ila ila la mwali mwala ike nse nje mwali mwaza di amir umma ni wa division ambil haji alizi kiri musa huyo omugaga na afu gagu mwali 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 nese ito omugaga kufunga na mtana kugurama nje mwabanga ya kuzi chibito nje mwagamba kumanga ujoe mwana agara kudwe school fees ekale mjire mwao omwali mungo bajja kuteka musewo wano ogena kuva mungo ogena mu jahannam anti wali haram akana no yali nga haram ko tusola mugamba nolo cho gwenso kala okuluma mwali mwange amiri wange wa division district amiri wange amiri umma wange gwenso kera ko okulwanirira ekyo nyenda kuba walira ba imamu mama na agana nyenda ngala ba walira mubengo soko kuva kachi I at least no to nasa yankala wana o yankala wana atu kulu gudo eita yankala wana o yankala wana yankala wana o yankala wana opinga mudo kalo ono no jipima at least kan imama zeyo division ya mili ya ze disuti ya mili abarebe soprano weli sigana joge lano kubuzindalo yo weli ne banagana tubele wa manyi tufuga abantu na wala tutegere atungo zina we dokela okutula omwe kuno bangana nyo kukusa omwe kwe ismaili katula kwa lako jatula wa esewe na akati kukusa omwe kwe esewe nchelese oya na kubeki zike barakallahu fik ono de no mugama choko kose omwenge isembere bera banange muye bale nyo muye bale dara otuwa ekitibwa no tuteka mwensa ne tubagamba mujje ne mujja nga tomanyi kugenda bagamba ki muye bale kama kama tugamba ki tetwagala tetwabako wabe kampala tetwabako alhamdulillah tuweweza Allah wangiri mpira riziki ajizgazie uvulamu bafuwa teke mwa mkisa atuweza dedunji atuwe chitunu bachutu wanga lirangasha mirembe afule guanga liofelio nanga ya mirembe atukume nga tuli wamu nga basiramu abagana inshallah jazakum allahu khair wabarakallahu fikum mwena mwena nanga abili musanvu abili munana tuwelega tusinkana Kampala, biidhinihi taala tumanya nti basi mekezi vudde
ata kulono chanja uru risu chamir kulono chanja uru tuwagara okutuka December enaku zomwezi meka satu ngotuwa listi tugenda kujia nabantu wevati tani kukuba wandika njagienda tuwagara kujianga tugenda kulisa tutuwamani echotila majia meka oma kumi bibiri mashallah ato bano bona Kampala yote tufayo wango we Kampala avoli na jia ninja nangwe mwono aduka na agenda wa neono uwe wala kastasuri njala tagenda kuda tetuwa gara vya tetuwa njiba na avoli tuwa gara kurunu amiri mwuri ya ba ima mwuri ya kurunu tuwa gara kumayanti mwujia we bati katubi yake tegekera bulu unji inshala tujabe tegekera bulu unji mwuri umavu yunga jizechi na ansha alhamdulillah kakati na basira mtu alisogenda maso mwema kutuuliza jazakumullahu khairi wa barakallahu fikum subhanakallahu wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaykum wa rahmatullah oya rabbi amil al umma nebigambe byo natwebaza nebyabulide ummeno sineza feza mtu wadde cash mtu wadde milioni mtu wala na mwena Bridges, nimetu mtuwa zili milioni mkaga, mtuwa rushenda mugumu. Zonawa mtoto, zili milioni mnana, mtuwa la satu mwetana. Allahu Akbar. Nembuzi, mweri, nebijanjaro, mwebili, na matoke, mwegari. Zino cash, sisente zengini, utekeko nebijanjaro, nembuzi yafe, wamu. Amatoke bagatadde musente amatoke bagatadde musente ekituufu kiri nti tubebaziza barakallahu fima kaddamtum wa barakallahu fima akhartum saba Allah jalla jalaluhu akkirize okuwaayo kwammwe era bibasanze ku minzaani z'emirimu gyammwe emirungi eno ye shukran dawa senta bannu ddala mu ddaawa nebifa mu umma.